Minista w'obwangwa n'ennono mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Anthony Wamala ng'aliwamu n'omukubiriza w'olukiiko lw'abataka Augustine Mutumba babitaddemu engatto okugenda mu ssaza ly'e Kyaggwe okulambula embuga z'ebika by'ennyonyi Nyange ne Nakinsige ebisangibwa mu disitulikiti y'e Mukono. Bano basookedde ku butaka bw'ekika kya nnyonyi Nyange obusangibwa ku byalo Bumuli mu ggombolola y'e Kyampisi. Era wano Katikkiro w'ekika kino Katolo Tuuma Fenekansi nga yalambuzizza Minisita ku lw'omutaka Mbazira Francis Kisaala n'abannyonnyola ebisangibwa kumbuga y'ekika ky'ennyonyi Nyange. Yejira jinjira jikendera nayo olaba nti erwana erina ensulo erinawo we ennyumba eno bagiyita Kayulu. Kayulu eyasookawo yali bagiseresa njulu. Ennyumba yali ya olwavudde wano ne bagenda ku butaka bw'ekika kya nnyonyi Nakinsige obusangibwa ku lusozi Mirembe mu ggombolola y'e Nakisunga Mutuba gumu mu disitulikiti y'e Mukono nga wano bayaniriziddwa omutaka Kyeyune Francis Mayiga. Era nga wano Katikkiro w'ekika kino yannyonnyodde ebisingawo ku butaka bw'ekika kino. Saddaaka y'olusozi luno bagiwaayo nga nnamu n'okutuuza omutaka ono ente enjeru yateebwa buteebwa n'ekola ki n'egenda. Saddaaka y'olusozi luno oli ne bwagamba nti ndeese ki bagiwaayo nga nnamu tekwatibwako kambe. N'olwekyo tesalwa kubanga olusozi luno luli mu kigambo obulongo obw'emisambwa. Jjajjaffe tumuyita Mirembe n'emirembe mu bwakyefuula ye Kiwanuka Sseggulu ligamba. Abaganda buli lwe boogera Kiwanuka basobola okulifaaringa ku Kiwanuka lwe bawa endiga emyufu. Naye Kiwanuka w'olusozi luno ow'omusambwa atuula mu muti omuwanvu. Ye omukubiriza w'olukiiko lw'abataka Augustine Mutumba asabye ab'ekika okwongera okweyagala. Okubasaba bassebo ne bannyabo abantu abava mu bika twongere okweyagala. Mwe ng'abantu musooke mweyagale. N'obanga gwe kennyini tewemakidde. Abaganda tuyige okwemakira. Twemanyi Katonda yatutonda n'atuteeka wano ku nsi. Ate bwe yatutonda n'atutonda n'ebika byaffe. Omumyuka wa Ssekiboobo asooka ate nga mukiise ku lukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Moses Ssenyonjo asabye bazadde okuleetanga abaana baabwe mu nkiiko z'ebika okusobola okubaagazisa wamu n'okumanya ebigenda mu maaso mu bika byabwe. Nti ebintu by'ekika n'ennono tulina okubiyigiriza abaana baffe bye tuzaala. Nja kubasaba mu nkiiko zonna ze mugendamu ez'engeri ez'enjawulo mutambulenga ne batabani bammwe, mutambulenga n'abaana bammwe. Y'engeri yokka osanga n'ebisoomooza mu bika n'ebisoomooza masiga yonna yonna gye tukulembera y'engeri yokka gye bijja okuba nti bigwawo. Minisita akyagenda maaso okulambula obutaka bw'ebika ebirala okulaba nga gye bitambuzaamu emirimu gyabyo.